ziwerede sawa bili ezokumacha ngengude zigenda ku radio baba esangibwa mu kibuga Jinja zisalidwa ko polisi oboli yao polisi kyabadde kyagigudde damato nti Bobi Wine wakuddamu okulabika ko mu kibuga Jinja. Bobi ekube lya mutuziza ku mpewo za radio baba tewali alitegedde era weziwerede sawa nyezo kumacha ngali ku mpewo za radio eno ngakunga bawagizi be. Nenze zenga baba na Uganda na dalapa fuka banani. Nti wejoli fuka chagulanyi. Kuba this is not about me. Kuli wanolombo wako chagulanyi senta mololero. Bobi Wine asinzide kumpewo za radio yeno na falasi la bawagizi be mu kibuga Jinja. Okwegatta ku kisinde kya People Power. Okusobola okukyusa obuyinza nga bayita mu kalulu akabinda binda. Era nze ndi wano ku radio kubateekamu ekyo kyenyinza obbagamba kati kubazaamu maanyi bagambe baganda bange mubeere strong temubeera na fear temubeera na butiitiizi mulina obuyinza temulina tteeka n'erimu lyomenye. Kyokka Bobi Wine gy'agenze maaso ng'ali ku mpewo abawagizi batandise okwesomboola nga bwe balindirira okwaniriza omuntu waabwe. Yo polisi bibadde byagisobedde dda kyokka netegeeza ng'ogugirese gubadde gwa kukuma Bobi Wine n'abawagizi be okulaba nga tafuna buzibu bwonna mu kibuga Jinja. Mukimanyi bulungi mandedi yaffe ya polisi kulaba nti buli omu aweebwa protection nga bwe kyetaagisa era Honorable Kyagulanyi alina okuweebwa protection n'abantu abali wano balina okuweebwa protection era abo abaleekaana nabo bonna tubaagala ate tulina okulaba nti bonna tebafuna buzibu bwonna. Bobi Wine olufulumya studio ya Baba FM olwo abawagizi be ne bakyacyancya. Bano polisi tebalinze kweyongera ne bakuba mu tiyagasi okusobola okubagumbulula. Kakuti saka kola bulungi akali mwako mutalowoza na butategeera kugira kuntoli d'abantu ngaabo abeyendeze igwanga lino bonka bida kulemera ku tukoyo ifuka ibi brigade moto moto FDC moto moto ye Dr. Stella Nyanzi sako nabe kibina cha FDC babade mitundu bya wankuru kuko jibatongoreze kibina kibayise FDC brigade ngogwacho gwakuma kalulu ka kibina mukulondo kujja waliwo abagamba bwa kalulu tukula kakuma tutya nga brigade eno yona yona wingi ani agenda okwata kalulu kanyo FDC oye one Uganda one people one Uganda ra ra cha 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 ko kalunji nyo kubanga je tugenda obululu kwa tuino Bano polisi nabe bayingiride ne basaba ba mu catch for kino mu bulungi. Wanda chadeko? Eh, tola kutweka muyange ne. Wala, ono muri alanji.